nga bwe kimanyikiddwa obulungi okuva edda nedda Uganda ezze eyimirirawo ku bya bulimi n'ebyobulunzi. Naye abavubuka bangi ensangi zino besuliddeyo gwannaggamba. Ekimu ku kibaleetedde okunnyikira mu bwavu lwa banandaba batya weewaawo. Waliwo ate abakwenyigiddemu era ne bakufunamu. Gwe nno omuvubuka ndaba eno ye Program Youth Farm egenda ebbanga ekuyigiriza era ng'ekusomesa okweggya mu bwavu ng'oyita mu by'obulimi n'ebyobulunzi. Tujja kuba tukuleetera abakugu ab'enjawulo bakusomese ku by'obulimi n'obulunzi okuviira ddala wansi paka ku katale. Lindirira nange omuweerezaawo Shamima Ziwa wano ku Youth TV Inspiring Generations, TV y'abavubuka esookedde ddala wano mu Uganda.